Awakule nnumi. Mpayo Ssekabaka omu eyakisa omukono mu ngeri eyeewuunyisa omale oginnyonnyole. Shekatira mula yanukula ebibuuzo. Ne Lubega Sadati waali akube mu ngalo kubanga awagira ggwe. Neibulo wa Kabiga. Eti wa Kisubi. Angulo lya leero gubadde muliro okusookera ddala oluvunkana olw'okubiri lutandise leero. Ebibuuzo birabise nga bikambwe nga kyeyolekera mu bavunkanyi engeri gye baanukuddemu. Leero lwe tusoose okulaba omuvunkanyi afunye obubonero nga tasobodde na kuweza obubonero butaano. Kitegeeza ebibuuzo bikambwe. Kakati okubeera nti ebibuuzo bikambwe kati ate waliwo n'ensonga enkulu ennyo nti mubadde mukyerondera. Nti kibadde kizibu nnyo omuntu okuvaawo nga tafunye obubonero, kyerondera naye atandise, ate olwaleero era tutandise n'okuvunkanya abalabi bali be twagamba bagenda owangula 10,000 era Mwami Kasule ye kati atandise ku lugendo. Kale nno n'abalala mukube essimu tusobole okwongera obavunkanya, oboolyawo gw'ono owangula 10,000. Naye nga awakula ennume fe abateesiteesi tukugamba ekintu kimu nti tukyayongerawo omutindo. Tawo ssebo n'obubonero gaali baddana mu butaano naye bantemyeko olw'okuba nti nalonze nga n'empalampa emyera mannyo. Kale ne mpitono obonera 39 naye nga si butono kubanga ne bwali badde 15 naali badde era mpangudde. Tebigenze bubi kuba nsobodde ofuna obonera 3 era mbwebaza. Omutendera guno ngutuuseeko nga nnyina we nayita, so okuyiga tekuggwayo era njize. Abayiseemu bansinze omuzannyo gwa bwongo era nzikiriza. Nebaza abo abantaddemu ssente okulaba nga nzija mu studio za Delta TV. So abavunkanyi bamaanyi nnyo era abagenze okutendera okuddako basajja ddala era nga bagera twala ekyapa TV akawakakadde mbalaba nga embavu zo bakyaziina. Finger for Bahenry Modern Drinks twateekamu TV kati simanyi muvunkanyi ani agenda ogitwala. Guliro lya Delta TV olwaleero terigenze bubi. Newankubadde nga ebibuuzo bibadde birimu eggumba si bye bya bulijjo, naye ku lwa Katonda ndi musanyufu nti muwala wange Lamula asobodde okuyitawo n'agenda ku ddaala eriddako.